namukadde nalusaji sefoloza ayagala okumuddukira n'obuyambi bw'okumuzimbira ennyumba mutuuze ku kyalo kitasiba mu ggombolola y'e Kakuuta mu disitulikiti ekyotera agamba embeera gy'ayita mu kiseera kino eky'omuggalo eyungula ezziga kubanga ekyokulya ekizibu kyakufuna ate nga ne waasula wabi kubanga enkuba yasuula ennyumba ye. Abataka banteereddewo akantu mwensula naye nako kafunda sirinaawo matiriyo n'emu mbegayiridde abazirakisa munyambe munziruukirire. Namukadde ono tumuguddeko ekyotera omubaka Rose Fortet Nantongo bw'abadde alambula abantu mu kitundu kino okulaba embeera gye bawangaaliramu mu kiseera kino eky'omuggalo. Namukadde ono yali mukozi mu gavumenti okumala emyaka 4 emabega kyokka akukuluma kubanga tafuna akasimo ke ate nga n'embeera gy'ayitamu teyeeyagaza. Ne nsaba okuweebwa akasimo kange fayiro zonna ne bazijuza ne bazisayini ne baziteekako emikono naye olw'okubeera nti fewe twafulumira mu 77 baali tebatuwa appointment ate nga ne confirmation yebaluwa bizi nali sirina nali mmalirizo zikolako naye olw'omuggalo guno nga siraba we mpita kugenda mu service commission kuzijjayo naye nange mbadde nsaba ndowoozebweko. Sentebe kyalo kitasiba Kasita Joseph atubulidde embeera namukadde ono gy'ayitamu n'asaabaza kisa okumuddukirira nga ye ssentebe wa disitulikiti ekyotera Patrick Kintu Kisekulo yeekokodde enguzi eri mu gavumenti ebatuusa n'okulya akasimu ka namukadde. Mukadde muntu mukulu ate n'ono gwe kyakuba muntu mukulu okumutuusa ku ddwaliro nga baga nti aa wano tumusobola. Gavumenti eno wamirondo manyi abantu babbi nnyo akati bambi omukyalo oli bamukolera ku nsonga ze ne bamubika nti yafa. Kati ndoza wosente obeza asooka nezijja ne bazirya. Omubaka omukyala wa disitulikiti ekyotera Rose Fortet Nantongo ategeezezza nti embeera ng'eno abantu gye bayitamu baludde nga bagitegeeza gavumenti nga baagala ekulaakulanya ebitundu wabula beesuulirayo gwa naggamba. Okubanga yawummula yali musomesa naye nga tafunanga ssente ze eyo ensonga tutandise ogikolako okulaba nga tugoba ku ssente ezo wamu ne OC5 chairman okulaba nga afuna ssente ze. Omubaka Nantongo avumiridde omuze ogubaluse mu bannakyotera ogw'okuboola abantu abazuuliddwa mu ssennyiga korona n'agamba nti n'abamu beesibira mu nnyumba nga batera okubasongamu ennwe. Kifuuse ng'ekirwadde ekibi ennyo nti omuntu yeetaaga kulabibwako abantu babagobebwa. Kino kireetedde abantu baffe abamu okweggalira mu mayumba n'abeera omu n'afiira omu naye nga jjukira omulwadde wa COVID yeetaaga okuyambibwa. Abantu ab'enjawulo abadde ne mubaka ono Rose Nantongo bawaddeyo ebintu ebiyambisa mu bulamu obwa bulijjo eri namukadde. Tugenda kwogera n'omukadde atubulira obunene bw'ettaka bw'alina ennyumba gye yeetaaga bwe yandifaananye essaawa bwe kinaawerera bwe kityo olunaku lw'enkya ennyumba yetujja kuba tumaze okukola pulaani yaayo. Kale.